akatabo tukasangawa politics olaba kabaka ngalina abanyampi kabaka alina abanyampi yewe yekyusa mwekyusa bwati bawayira abantu namu abaganda mugamba busaba sajja kabaka gutushinje nnyo bango omulangira aserende wushinga ki akatabo tukasangawa kaje kitanga bya fan bwashinga namu muri banyampi mumba mutute mumba muze mu e plus amulangira bwaserende busaba sajja kabaka gutushinje nnyo ze kushindira wa abuba munyampi akirizo ko omusango wadakoje ebyo bufuzi byabanyampi mungu twaomba ulilinde jumuiya Afrika Mashariki. Ekitabo kino tukisaba okuludde olunaku olwaleero omuwera omuwandiisi waakyo ye Yozefu Tamale Mirundi. Ekitabo kino kyawandiikibwa mu mwaka guno gwennyini mwe tuteeredde paadi oba ekitundu kyakyo mu ddoboozi ku mukutu gwennyini guno kw'osinziira okuba ng'okifuna. Tweyanziza nnyo yongera okuba ng'ojja ku mukutu guno ogwa Tamale Mirundi official ku YouTube ssaako n'emikutu gyonna egiri ku mutimbagano gwa intaneti kw'osobola okufunira ebitabo naawe ne weenyigira mu mboozi eno ng'owagira ssaako n'okutuyambako okununula eggwanga lyaffe n'okulibbulula mu mbeera ey'obugigi. Kankuleetere butereevu Joseph Tamale Mirundi nga nnyonnyola omutwe oba erinnya ly'akatabo kano lyakatumye kye litegeeza. Omunyampi munyampi. Omunyampi ye muntu atakoze kintu ne bakimuwaayiriza. Nti bakabaka bedda omugabe yabeerangawo n'abanyampi be. Nga ye bw'ayisa omukka tekikola ki? Bawaayiriza bano. Beewaayo bokka. Naffe mu Buganda abakulu baafuuwanga ne bagamba nti mufulume. Obwana mugende. Ate baagenda wankulanga bakisigazizza. Mpulira. Kubanga be bakyekoledde. Kakati nga bano abakikoza tebaliiwo mubagobye. Mukisigazza. Omusajja bw'afuuwa ng'agamba mukazi we. Kabeera munnappi y'omwana oyo. Oyo abadde Yozefu Tamale Mirundi mu ddoboozi lye ng'akunnyonnyola ekigambo kye yatuumye akatabo kano kye kitegeeza oba omutwe gw'akatabo. Katugende butereevu mu nnyanjula. Yozefu Tamale Mirundi awandiika nti nasoma essomo lya mass communication. Lino ly'essomo erisomesebwa bannamawulire ku mutendera gwa diguli mu ssematendekero e Makerere. Mu ssomo lino baatusomesa enjigiriza y'okugereesa giyite mu 40-40 similes. Ebigereeso n'okugereesa bikozesebwa bya muwendo era bya mugaso nnyo mu kutuusa obubaka naddala obwo obugendereddwamu okutuuka ku bantu abaasomako ekitono oba abo abataasomerako ddala. Ekizibu oba ekibi ekiri mu kukozesa okugereesa kye ky'okubanga b'owandiikira oba b'oyagala okutuusaako obubaka bayinza okukitwala obulala oluusi bakitwala bubi. Eno y'ensonga lwaki abamu bagamba nti envuma nnyo ate ndi wa mbazuulu. Ebyokulwanyisa byange namuzisa ebirala ye logic oba giyite endowooza ey'ebuziba ne propaganda kiyite emboozi ensengeke ku lw'okutuukiriza ekigendererwa kya nnyiniyo. Ebibiri bino gamba logic ne propaganda bisobozesa omwogezi oba omunyumya omulungi okuziba emiwaatwa n'okwanika oba okukuba ebituli mu ndowooza y'oyo aba amuwakanya. Nze Joseph Tamale Mirundi akuwandiikira nti nze ndi munnasayansi wa byabufuzi oba mu 40-40 a political scientist. Sayansi w'ebyobufuzi ayawukana nnyo ku ssomo ly'ebyafaayo liyite history.
history obe byafayo lyeterekero lyebyayita songa ate science w'ebyobufuzi atuyamba nnyo okumanya gwe tuwogerako kyagoba oba kyaluubirira okufuna erife bana science b'ebyobufuzi buli kaseera eddoboozi emboozi oba okusalawo kwonna okuba kukoleddwa kwa mugaso amagezi agava mu science ono ge gatuyamba okutegeera abatuvuganya kye baagala okutuukako mu buli kye bakola n'enkola gye banaayitamu okukituukako nsazeewo nga nkigenderedde okweyambisa ekigambo abanyampi kubanga kijjirayo ddala obubaka eri abo be njagala butuukeko tuwezeshe kuishi kwa amani tutimize neyambisiza ekyokulabirako kyensimbuliza mu nkola y'ebintu mu bugabe bwa nkole oba buyita obwakabaka bwa nkole mu biseera ebyayita ng'enkola empya eriwo tennakwata kati mu biseera ebikadde omugabe oba muyite kabaka wa nkole bwe yayisanga omukka omubi ogw'obutonde n'ayonoona empewo waali enkola yali nti kino kyawaayirizibwanga bayambi be abaalina mu buwaze ate era mu bwewombeefu okukkiriza nti be bakikoze kiyite nti be banyambi ne mu Buganda kabaka bw'afiirwa oba bw'aviibwako owooluganda abaganda bonna balina okwetikka omugugu guno y'ensonga lwaki obawulira nga bagamba nti ayi ssaabasajja gutusinze nnyo nga bw'ojja bonna basawo abatendeke mu kutaasa obulamu mu ntuuko nga zino abantu ba kabaka bakkiriza nti be bavunaanyizibwa ku kufa kw'owooluganda olulangira ebyokulabirako bino bye byampaliriza okuvaayo n'eŋŋombe eno abanyampi nga ntegeeza abo abatalina musango abasasulira ebibi oba emisango gy'abo abanene ababa bagizizza tubijenge jumuiya bora jumuiya yetu sote tuilinde mu kitabo kino mpadde ekyokulabirako ekikukunavu ekyebyamaguzi ebyatikkibwa ku nnyonyi ekola ogw'okutambuza ssente z'eggwanga Uganda era mu kaseera w'empandiikidde bino nga bino ebyatikkibwa oba emigugu egyateekebwa ku nnyonyi etaali na kuteekebwako migugu gyawukana n'ebyo byeyina kutikka byali bya naggagga Charles Simbiire ne naggagga munno omusuubuzi Mandela nannyini kampuni ya City Tires ereeta kuno emipiira gy'emmotoka naye abaakwatibwa ne bavunaanibwa era ne batwalibwa ne mu kkooti oba b'empisa abanyampi mu kitabo kino be bataalira musango ekinnuma era ekisinza okumpandiisa akatabo kano y'enkola ey'okunyampisa abalala oba okufuula bannaabo abanyampi esaasaanidde ebitongole bya gavumenti kyokka ate n'amawulire mu ggwanga ne gasalawo gazannyewo ng'ejje pangise nago ne gabuukira mu nnyanga z'abamafiya mu ggwanga eyo y'ennyanjula y'akatabo akayitibwa ebyobufuzi by'abanyampi akawandiikibwa Zefu Tamale Mirundi omwaka guno gwennyini era nga tujja ku sentensi eyo oba ku biwandiikiddwa ebisembyeyo omuwulidde nga yeemulugunya ku kyabannamawulire abasalawo gawandiika oba okugoberera oyo na buli kimu kyababagoberedde kyateebereza nti baba bapangisiddwa Joseph Tamale Mirundi okukujjukizaako munnamawulire eyagakwenkukamu era n'agakolamu era tekyewuunyisa kubanga alina obulumi eri abo bannamawulire abasalawo okuwandiika ye byayita ebitali bituufu yongera okugenda ku mukutu gwaffe Tamale Mirundi official ojjayo obutabo buno mu audio busaasaanye ssaako by'oyogera tuyambeko obusharing naddala ekisinga obukulu subscribing kino nno nga kijja tuyamba okutuwagira okusobola okwongerayo okununula eggwanga lyaffe
njagala kukujukizako tia katavu kano kari munimi bili kumukutu gwafe itamale mirundo official ku YouTube kari mulimi Oluganda ate kari nemulimi Oluzungu ekitundu kino kyo yenyini kyowulidde kiwandikibwa ate era kyasomebwa n'akatabo we kali mu nkola ya audio zaako ne mu nkola eya text oba written oba print ku mukutu guno gwennyini so osobola okasaasaanya n'okuteekako by'owabula ku katabo kano mu lulimi Oluganda saako n'okugenda okufunayo oba okudownloadingayo mu lulimi Olungereza. Ferindirira ekitabo kino mu part 2.